Majene polisi visibye bila unechibuga Mubende nga kuota deno kusimba makanda kubuli muliango kuingira mu studio za Radio Yezenja ulo mchibuga chino okuli Point FM, Mubende FM, wamune Hati FM elabe vyo kwerinda nibala gila baduka nya radio zino obuta teka kumpewo program yo neba deli no kuweleze boru alero nga yabia bufuzi. Abaduka nye mikutu jama ulire jino batutegeze zanti abakuma dembe babagambye tibafunya maulire temikutu jino waliwo gubadde kugendo kutazomba Robert Chagulanyi sentamu wabula nga tegumanyiddwa era kyebakoze okusala ke mikutu jonna okutangira program yonna y'ebyobufuzi okutekebwa ku mpewo. Okusinzira ku Sambalaba akulira Point FM, amajene polisi batuse n'okuyingira mu studio za radio yeno nga bawenja Bobi Wine kubigambibwa nti abadde ayinza okufuna ko mukutu gwa mawulire ogumu mweye kukuma. Nimbabuuza bagamba baagala ki nti Bobi Wine agenda kujja. Nimbagaga kati ati bakera bukezi za 11. Anyway, kugamba abantu bana olumu obana kuti bagoberera mateka. Kubanga bazende bayingira mu studio kumpe okwa bade ko omuntu akola. Omuntu ngali mu studio ngakola. Tote kwa kumuyingirira. Amakubo gonna buli kakuba akajja ku radio ko ndaba kayimiridemu. Nti mukasera kano. Programu za radio zimo kubera kumpewo ne obo butabira ko. Teki kyasinzira ku management za radio station. Chigenda kwa kisinzira ku kwagara kwa security organize. Chimanyiddwa nti radio zonna mu Mubende mu budde obw'okumakya ku lunaku olw'omukaaga zibeera mu program za byabufuzi era Magala atutegeezezza nti yasinzira ku mpewo n'agamba nga bwe yali agenda okukyaza omuntu omunene mu ggwanga nga kino oboolyawo kye kyalowoozesezza abakuumaddembe nti yali ayogera ku Robert Kyagulanyi sentamu era yeekokkodde nnyo poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe okukola omulimu gwabyo nga tebyesigamye ku mazima amanoonyerezo obulungi. Baina mawulire nti Bobi Wine agenda kujja ku radio Mubende. Naye mawuli ago gali fake. Lwaki gali fake? Kubanga nze nayogera nali wakukyaza minisita wa mawulire. Olwaleero. Gwe nali wakukyaza Judith Nabakooba. Kakati nali kumpewo ne nga nti ku lw'omukago olujja tulina omugenyi e Mubende wano. Kakati balowooza nti oba mutegeezezza Bobi Wine kata mawuli agade gasaturati nga wiiki eno yonna Bobi Wine ajja naye the fact was honorable minister yali ajja. Muna NRM David Kabanda omu ku babadde bagenda okukyazibwa ku Radio ya Point FM okubaganya ebirowoozo ng'ali wamu ne Katumba Mugerwa bavumiridde ekikolwa ekikoleddwa ebitongole ebikuumaddembe okuyimiriza pulogulaamu zonna ez'ebyobufuzi okugenda ku mpewo. Ensonga yange y'emu, gavumenti yagamba kalutukanoonyeze ku radio. Nze ndi panelist ku radio. Nzize era akalulu kange nkanoonyeze ku radio. Waliwo n'abantu abalala baali basasuledda wano ku radio kati nga bazze okukozesa omukisa ogwo. Poliisi egenda kubaddiza ssente zaabwe kubanga ye Point FM egamba nti obudde bwammwe weebuli mujje mukole. Poliisi eyimiridde wansi EUCC tugamba kakati tugenda kukuba raali tugenda kutandika okugenda okukuba raali kubanga ne radio bazigaanye. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo ku radio ya Point FM Africa Ronald ategeezezza nti bafiiriziddwa byansusso kubanga n'abagenyi ababadde baleeta ensimbi ez'okusasula ebirango babadde tebakkirizibwa kuyingira nga n'abakozi bali mu kutya. Abakozi bali mu kweraliikirira okw'amaanyi balaba bali mu mbeera ey'olutalo tu bakirayo nti siwaffe abamu bajja ne bakoma wali abamu babazizzaayo poliisi ezizzaayo bakirayo nti siwaffe. Nze badde mu studio nga nkola kubanga programu yange gyenkola etandika saawa 12 mpaka saawa 3. Kati mbadde ni mukola mbadde nina kumpewo ni mukwogera. Mukwogera n'abakyala tuwoomesa. Nzi okulaba nga ndaba omusirikale wa mayinja nga ayingira. So se kulingizaayo n'ayingira. Nzi okulaba nga akebera buli wamu awo atunula eno. Ali ku ssimu ng'alinga waliwo ayina gw'ayogera naye. Nze nno nsose kutya ne ngamba nina kye nakoze. Mungiri ya mpolisi esazeko ofisi za People Power ezisangibwe Namagogo era mukogera ko ne Bob Richard Kanyamanywa asangidwa ku kitebe kino embeera eno ajogeddeko bwati. Baliraano bonna beebuuza ekigenda mu maaso. Kireesewo embeera etali nnungi. Nabwekitu siina kyakukola era siina waakuyita. Wabula nja kusigala wano ne baganda bange abapoliisi tunyumye nange mbabuulira ebiruubirirwa byabwe. Obunkenke bubadde bw'amaanyi mu kibuga Mubende era abantu be twogeddeko nabo bibadde bigenda mu maaso bino bibatuzeemu. Mbeera eri mu kibuga abasirikale bo batusobedde nnyo.
wada musirikale buli wada musirikale buli wada musirikale tukoledde gulire lino ebere kyali ya bwerende ere moto kezibadde zingira mu kibuga Mubende zibadde zisoka kwazibwa wabula kutuse kuziba nga Bobi Wine kalina we yalabiseko mu kibuga Mubende otujide kumpewo nga polisi tena bakubako kyeyogera ku nsonga eno.